Nkimanyi muli mu kusoberwa nga mwebuuza nti wano we tuli twatuuseewo tutya. Nze nno ndowooza nti ekikulu si engeri gye tutuuseewo, ekikulu kyakuba nti tutuuseewo. Era nkimanyi mwebuuza nti ekitabo akali amaggwa kyawedde, era bwe kiba tekyawedde ffe twakimaze. Ekituufu kiri nti ku ebyo ebibiri tekuli. Ekitabo akali amaggwa tekinnaba kuggwa era naffe tetunnaba kukimala. Tukyagenda nakyo okutuuka lwe tulikifundikira. Tujja kukitambuza okutuuka lwe tunaakifundikira. Wabula tusazeewo tubaweereze ku nzira bbiri ez'enjawulo, bwe tubaweereza eno bwe tubaweereza eri. Kimmanyi ekitamenya mateeka. Ng'omwana bw'abeera ku ssomero n'asoma okubala n'Olungereza ku lunaku lwe lumu ate byonna n'abikwata obw'enjawulo, naffe bwe tutyo bwe tusazeewo naye ffe tujja kuweereza nga leero tuweereza akali amaggwa ate enkya nga tuweereza ku kitabo ekirala. Kino kyennyini kye mbaleetedde, ekkatala ly'olugendo ekitundu ekyokubiri. Tugenda kuba tukisoma leero ate olunaku olulala tusome ekitabo kyaffe akali amaggwa. Okutuuka byombi bwe tunaabifundikira ate tukwatagane n'ebitabo ebirala. Kansuubire enteekateeka eyo tebakosezza bakama bange. Ekitabo kye ndeese olwaleero, ekkatala ly'olugendo ekitundu ekyokubiri, y'ennyongereza y'ekitabo ekkatala ly'olugendo ekitundu ekisooka kye twayitamu emabega ffenna era ku mukutu guno kwennyini. Wabula nga sinnabakkisa buukululambuza ndowooza kya mugaso nnyo okusooka okubajjukizaako katono ku biki bye twasisinkanira mu kitabo ekyo. Nkimanyi ebbanga libadde ddene, abamu tetukyajjukira. Ekitabo ekyo kyali kyogera ku biki, kyali kibyogerako kitya? Kyekikifuula eky'omugaso okusooka okubajjukiza tusobole okugoberera obulungi. Mpozi n'abo abataaliwo nga tukiyitamu, oba oliawo abataasobole kuddayo kukigoberera kyonna, nabo bafune ekifaananyi ekyawwa gye twolekera. Ekitabo ekyo ekkatala ly'olugendo oba olugendo lw'obulamu ekitundu ekisooka kyali kyetooloolera ku bulamu bw'omwana omulenzi abazadde be gwe baawa erinnya erya Keweerimidde. Keweerimidde yazaalibwa mu nsi eyali eyitibwa Maanyiga Abazira, era ng'ensibuko y'erinnya eryo tujjukira nga kitaawe agimutegeeza nti olw'okuba abazira be baali baalwana obwezizingirira okutaasa ensi eyo, kyekyava kisalirwawo ensi eyo n'ejjululwa okuva mu linnya lya Mirembe Misa nedda mu linnya eddala erya Maanyiga Abazira. Wabula ng'akuzeekuzeemu ng'atandika okwesusunkula, ensi yaabwe eyo ababi baddamu ne bagirumba. Wabula ku mulundi guno batono abaasobola okusimattuka mu bufunze. Ye yasimattuka mpozi n'ekannyina k'abasirika bamanyi, naye abantu b'ekitundu bonna baasanjagibwa ne batirimbulwa ng'obubuzi, emirambo gyabwe ne girekwa mu luggya lw'ekifo nga gyanikiddwawo. Oluvannyuma lw'ebyo tujjukira nti musajja wattu yasalawo ekifo ekyali kikuba ensiso obwenkanidde awo akyamuke, bw'atyo n'alikwatako ne yeeyongerayo mu maziga amangi ng'ali kumu ne kannyina k'abasirika bamanyi akaali akato ddala. Tujjukira nti ng'ali mu kutambula atyo, musajja wattu omusota gwamubojjera mu kibira ekimu bwe yali anoonya amatungulu basobole okuwongerera enjala eyali ebaluma obwenkanidde awo, era oluvannyuma lw'okumusota okumuluma yazirika buzirisi. Nga bwe tujjukira nti waliwo abaamulonda ne bamutwala mu nsi endala gye yaddira engulu era eyo gye yaweebwa obubudamu, ate oluvannyuma atuuke naye okuwalanwa
Mawanda yennyini yali yamulonda, wabula eyatuuka n'amuteebereza nti ayinza okwagala okulya entebe y'obukulembeze. Tujjukira nti Mawanda oyo ye yali omwana omulenzi yekka owa Nnaabakyala eyali akulembera ekitundu ekyo. Olw'okuba Nnaabakyala oyo yayagala nnyo Teweerimidde, Mawanda kyamutiisa n'alowooza nti mudda ono ayinza okumufuulira obugera nti bulijjo Ssekabaka eweeyolera. Mawanda ono tujjukira ng'apanga enkwe z'okutta Keweerimidde, wabula yasookera ku nnyina ye n'amumiza omusu. Era olwamala okulangirirwa nti alidde entebe, yazze mu ntebe, n'ayagala n'ono Keweerimidde naye amutte, wabula Mukama n'amuyamba n'asobola okusimattuka okufa. Ekitundu ekitabo ekyo ekisooka we twakifundikirira nga Keweerimidde obulamu Mukama abubbululidde ku kizinga, nga bwe tujjukira ebyaliwo. Baali bagenze okuyigga emisota bamale bagwe mu luwonko, amazzi gamukulugguse, nga bwe tubijjukira. Mukama yasobola okuzza obulamu bwe, era we twakomera ddala ng'aweereddwa obubudamu ku kizinga ekyo. Wabula ebbanga ettono lye yali amazeeyo, omutwe tegwalekeranga awo kumuluma olw'ebijjukizo by'ennaku mwe yali ayitidde okutuuka okuweebwa obubudamu. Wabula ekyasinga okumubobbya omutwe byali bigambo ebyayogera omu ku bakulembeze b'okwabwe bwe yali ng'afa, bwe yagamba nti oyo yenna n'asobola okusimattuka akola ng'okuwoolera eri omusaayi gwa banne oguyiiriddwa. Era awo ekitabo ekyo Ekkatala ly'olugendo oba olugendo lw'obulamu ekitundu ekisooka gwe twakiwunzikira. Nnyinza okuba nga sikujjukizza bulungi, naye nzikiriza nti kenkujjukizzaako kamala okusobola okufuna ekifaananyi kya wa gye twava, era ne kikuyamba n'okukuba ttooki kuwa gye twolekera. Nkusaba onzikirize awo bwennyini akati we mba nkasimbula nkwongereyo mu kitabo kyaffe kino ekyokubiri, Ekkatala ly'olugendo ekitundu ekyokubiri, n'essuula esooka, okuvuba gunfuukira omulimo. Ddala baabiraba nti akukola obubi akwerabiza Katonda, ate era nti bw'onyigaanyiga ennyindo ogireeta omusaayi. Bingi oba oli awo ebyo bye tusalawo okumalirira okukola, naye ng'ekitutuma okubikola kyekyo oba ebyo ebyatutuusibwako abalala, omuntu ne yeesanga nga mpawo kiyinza kumukkakkanya okuggyako ng'akoze okuwoolera. Kyogerwa era nga ddala kituufu nti okuwoolera kiringa ekitala ky'obwogi buli ludda, ekirina obusobozi okusaanyaawo oyo gw'okolako okuwoolera, wabula era ekisobola n'okuzikiriza ggwe ayagala okuwoolera. Ekyo buli omu aba akimanyi, naye oluusi obusungu obuva mu bijjukizo by'ebikolobero ebitukolwako ababitukolako butuleetera okusalawo tutunde omwoyo ng'enkoko emira ensanafu n'amannya ne twegazaako ga kinanjo kya nkimize, bwe tutyo ne twewaayo tukole ekyokuwoolera, Mukama y'anaamanya ebinaddirira. Waliwo ebikyamu ebitukolwako ne tufuba okubyerabira, era oluusi ekino tukikola bulungi, wabula ate waliwo ebyo ddala nga wadde oyinza okugezaako naye ng'ekituufu okwerabirira ddala toyinza, anti nga tebirekayo kuwaawaalira mu mmeeme, kukusoya mu mutima, ssaako n'okukulabikiranga mu mmonye. Kale wadde nange nafubanga bwe nali nnyinza okwerabira eby'emabega, naye kyannemerera okutuukiriza, anti nazitoowerera okumanyiira engeri kitange, mange, mikwano gyange, baganda bange, ssaako na bonna abaali bawangaalira ku maanyi g'abazira gye battibwamu okumu batyo, nze Mukama amale ambikkeko akasubi nsimattuke, nziruke okutuuka mu nsi endala ey'abangi si banno gye nasisinkana emirembe, ate oluvannyuma ginviireko okuwalanirwa.
era n'eyo okuttibwa nawonera watono ddala. Mungu nate nansobozesa okubomba ntuuka okuweebwa obubudamu ku kizinga ky'emuti ekyali ewala ennyo gye nnali sirootanga nako. Wadde eyo baasooka kuntunuulira bubi olw'okunteebereza nti nze nnali ntemudde munnaabwe olw'omulambo gwe bansanga nagwo, wabula bwe nabannyonnyola ennyo era obulungi ensonga baagitegeera ne bannejjeereza era ne bampa n'obubudamu, bwe ntyo ne nfuuka omutuuze ku kizinga kyabwe kuba nnali sirina walala kuddukira. Ng'ebizinga ebisinga ne kuno ensonga z'okulima zaali teziweebwa nnyo mwagaanya kubanga oggyeko eky'obutaba na bwagazi n'ettaka ew'okulimira baalina ttono, anti ng'ewatali nabbamba w'agabiira ge baali tebasobola kusaanyaawo ate ng'oli wa kusisinkanawo ntubiro z'amazzi. Kale bwe kityo ne kikalubya ensonga z'okulima. Emirimu gya kuno emikulu gyonna kyenkana gyalina akakwate ku nnyanja era okuvuba gwe gwali omulimu ogusinga okukolebwa, wamma nga kizibu nnyo okusisinkana amaka nga tegaliimu muvubi. Emirimu emirala kwaliko okubajja amaato, okusaabaza ebyamaguzi okugeza ebyennyanja nga biggyibwa kuno okutwalibwa mu bitundu by'ensi ebirala, mpozi n'okusaabaza abantu. Wabula nga tosobola kwesigama ku guno ogw'okusaabaza abantu gwokka kuba tebaateranga kusaabala kuva mu kitundu kimu kudda mu kirala. Okuluka obutimba, okwanika mukene n'enkejje, mpozi n'okukalirira ebyennyanja gye gyaliwo ng'emirimu gy'abakyala abaabanga basazeewo okukola kuba giri emirala gyetaagangamu amaanyi amasajja ng'omukazi okwevaamu agikole si kyangu. Sabbiiti yange eyasooka ng'oggyeko ogw'okusomba embaawo ezaali ez'okukola eryato nga nzijja mu kibira Mmondo ekyali awalako, saalina nnyo mulimu mulala era bwe nakoowanga nga neddira ku nnyanja neetegereza embeera z'ekitundu n'abantu mwe nnali nsuubidde okuwangaalira. Omulimu ogwali gumpeereddwa bwe nagumaliriza nga bwe nnali nsuubiziddwa naweebwa akayumba akaali kaakubwako ebibaawo ebbali era nga kaaseresebwa ssubi ng'ezisinga zonna bwe zaali. Omwo nno mwe natandika okubeera nga nninda kyonna mu bulamu obw'omu maaso era bwe ntyo ne ntandika okubeera ku kizinga kino ng'omutuuze ajjudde. Wabula obudde obusinga bwe nabanga nsazeewo okuwummula ate obwongo nga butandika kunsikira bya lugendo lwange ebyantuusa kuno. Ekituufu yali nnaku nsa yonna gye nayitira, kale nga ndaba ebijjukizo ebyo byakunfuulamu ennyamiza ebbanga lyonna nema okutebenkera mu mbeera omutonzi gye yali ansuddemu. Era nafuba nnyo neerabira ebinakuwaza wabula nga nsoomoozebwa okugezaako okufiisa mwannyinaze gwe nnali ndesse mu mikono gy'amawanda eyali yafuuka mulabe wange ow'oku lusegere. Nalowooza ku biki bye yali ayinza okukola munnange bwe twali twafuuka enfuuzi, wamma nga buli kingwa mu birowoozo kinsiiwa bw'ennyango. Mpozi nga yali alowooza nti nafa, anti ekyo kyali kiyinza okuwewula ku busungu n'obukyayi bwe yanninako n'alema okutulugunya k'abasirika kannyinaze ke nnali ndesse mu mikono gye. Wabula bino byonna byali birowoozo ebitaalina bukakafu, ate nga nnali mpulira nteekwa buteekwa okumanya ekigenda mu maaso mu bulamu bwa munnange oyo bwe twali twasigala ng'emmomboze. Ng'oggyeko omutima ogwannumanga olw'akannyinaze, ekyasinga okumbuza emirembe byali bigambo by'omu ku b'okwaffe gye nnali nazaalibwa eyeewaayo afe ku lwange bwe yayogera ng'alagira oyo anaaba asobodde okusimattuka okufa nti akolanga okuwoolerera omusaayi gwa bonna abasanjagiddwa. Ekiragiro ekyo awatali kubuusabuusa kyali kinkwata butereevu nnyo kuba okusimattuka nnali nasobola ate nga ye kennyini eyali yansobozesa. Kale nalowooza ng'ekyamusazaawo ye afe kwali kunteekamu bwesigwa kuba nnali nkyali muto ng'emyaka ginsobozesa okubaga enteekateeka z'okukola ekyo. Buli lwe nabeeranga obw'omu ng'omutima guba mu kumpoleza bwe nnina okulowooza okukola nga bwe nnali nalagirwa. Abantu b'oku kizinga kino wadde mu kusooka nnali mbatidde era nga ntandise n'okwemulugunyiza Mukama eyali asazeewo obulamu bwange eno gy'aba abubbululira,
wabula ekituufu tebaali babi kwenkana bwe batyo, era bansembeza ne nfuuka mukwano gwabwe kyenkana muganda waabwe, wadde obuvo bwange ku bo mpaawe yali abwekakasa. Weewaawo mu kuzaalwa n'okukula nalabika nga alibeera luyongoyongo, naye mu kiseera ky'okuvubuka natandika okusaka omubiri gwe sikakasa wa gye gwava, era eyali ayitibwa akalenzi ebintu byakyukamu ne ntandika okuyitibwa omusajja ku myaka 19 gyokka. Emirimu egyabanga gyetaagamu amaanyi amasajja nga mpaawe gwe mbuusibwa, mpozi oluusi nze neekomangako kuba nali nkimanyi bulungi nti okalya ddakadda dda, kale nga ssaagala buvubuka kunzaalira galadde ga mugongo na kifuba, eyo mu bukadde singa ddunda aba waakunsobozesa okukaddiwa. Ate n'ekirala nalina endowooza mu nze nti omutwe ogwetikka ennyo tegulowooza, kale nga ssaagala kwetuukizaako ndowooza eyo, bwe ntyo nga ngezaako nnyo okwewala okussa amaanyi amangi, munaddala ng'ekintu kyandyetaaze magezi okuggwa. Ku mirimu emingi egyali kuno okuvuba nange kwanyanguyira okusalawo, anti obwetaavu bw'abakozi bwaliwo nga buwerera ddala, ate nga n'okufuna gufuna kirala okusinziira ku byali bimbuuliddwa, sako n'ebyo bye nali nsobola okweteeberereza nga nze. Ssekabwa eyali munne wa Kabuga ennyanja gwe yali yalya, bwe yamala okumanya bwe nsazeewo okwetaba mu kuvuba, n'asalawo mu mbeera y'ava munno wadda mulala nze gw'abazza mu kifo ekyo, awo n'emirimu egyamuli mu bulago, era ekiteeso kye saatawaana kukikubaganyaako birowoozo, n'enzikiriza okutandika okukola okumu naye. Ampuliriza, eyo yebadde essuula yaffe esooka mu kitabo kyaffe kino Ekkatala ly'olugendo, essuula okuvuba gunfuukira omulimu, bw'etyo bwerabise mpaka omulundi omulala lwe tunadda n'ekitundu kyaffe ekirala mu ssuula era endala ey'okubiri. Ntoloka mu kamwa ka ggoonya, atakumira mpeera abankuumire, mubeere bulungi, mweraba.